Omuzanyi wa Uganda Cranes Nicholas Wadada osanga teyakimanyaako nti anaaba omu ku abo abanenyigira mu byafaayo bya Uganda Cranes. Wabula oluvannyuma lw'omuzibizi Dennis Guma okufuna kaadi eza kyenvu bbiri kyali kitegeeza nti tasobola kubeera mu mupiira gw'eggulo. Bw'atyo Omutendesi Micho yasazeewo okuwa Nicholas Wadada omukisa gwe yakozesezza awatali kwerekereza. Ono atugambye nti omupiira gye gweyongedde obunkenke ye nakkakkana n'azannya omupiira awatali kiwuggwe era asuubira nti ebyabaddewo eggulo byakyusizza obulamu bwe. Kabere gwe wabaddeyo webafuye wiise esooka mu myaka 38 ne bagamba mbu oyiseewo ogeeze musooka gwe katinga gwe omuwagizi oba owulira bulungi ate ffe ate ffe tuba tuwulira bulungi nnyo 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 kubanga twagambye bo mutaswano gwe eddalu segera agambye tetukirabanga nako ne tukamira kubanga 38 nga ffe tibanana tuzaala ekitegeera libadde ebbanga ppanvu nolwali twasobodde okumenyawo likodi eyo ne tusobola okugenda Mwafrikani kapo esanyu kwawudde lya manyi nnyo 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 oba mu ssanyu n'owulira ate essanyu eriyitawo. Wadada agamba nti okugenda Gabon kyakumuyamba okwongera okufuna akatale. Olina kwongera mu bwongezi kitegeera kati gwe wadde andabira wano njagala ondabira ate ku kitimba ekinene agamba omusajja oyo ate kati yayongeddemu ate mba saagala gwe wekkondabe njagala nabala abandabe abazungu kubanga kala zaabwe kati nzikooye manyala nabamubaabazungu bandabe bagamba omusajja oyo naye gyali kati mba ngenda kwongera mu bwongezi wano tabadde mu kusaaga naye ate wetudde eri tuba tugenda kwetunda kitegeera obayo kitiimu kubanga ffena tuteri atagala agenda ku pulo. Ate Joseph Ochaya agamba nti emyezi ebiri mabega yaloota ng'alina okutebera ttiimu ya Cranes kyokka omupiira gwe yakubye gwakubye ku muti n'ayongera okwennyamira. Nga nsuubira nti nina okutebera at least eggwanga lyaye guno omupiira naye tekyasobose ate awo wendi shocked nti tekyasobose naye singa yanywedde then kyenabadde nsuubira kye kyabadde kize so saasobodde kuteeba anyway ndi somehow shocked and puzzled but okubanga ensi yaffe yakoze ki yayiseewo lyeri essanyu eribiseewo kiri kyonna. Ono naye alina essuubi nti Gabon yakulinyisa omutindo gwe. Kiringanga kye kisumuluzo ekiggulawo future z'abazannyi ba Uganda so bwe tugenda eyo ranking yaffe okimanyi eba yeeyongera kitegeeza n'ensi yaffe emanyikibwa mu mawanga agamanyi omupiira. Yo omukulembeze wa FUFA Moses Magogo agamba nti mu biseera ebijja Uganda ejja kuba ku mawanga agamanyiddwa ennyo okusomazinga wa Africa mu kukyanga omupiira. Naye olwaliro tuli mu kifo kya 14 mu Africa tusuubira nti bwe tunaagenda mu Africa Cup ne tusamba tuyinza okuddamu ife 12 ne tubeera n'akabinja kaffe qualification n'ebeera nga ya bulijjo. Magogo ategeeza nti abazannyi ba Cranes bamaze okufuna ensako yaabwe nga waliwo n'ensimbi endala ez'abasuubizi bwe zijja. Nti balina bonus gye bafunanga buli mupiira bagugobye era oyo bamufunye mpozi balina ne winning ne qualification bonus so winning yajo yo yasasudwa kubanga yo bwebeera gwandibadde omupiira ng'omulala naye bonus bwe tugenda okukolako okulanga buli musambi nga bwe twayogera asobola okwalifayinga okufuna omutwalo gwe ogwaddeyo. Uganda yasembayo okwetaba mu kikopo kya Africa mpaka ez'akamalirizo mu 1978.